It is the final channel B in the know. Ngabuli Joe, the final channel eriwo kuwa updates ezenja uro, okuwa analysis ezenja uro, no opinions ezenja uro, okusinzira kuche chitambula mugwanga. Ona koro alero, njagade tuogere ku nsonga ya noop, ensonga yokubera nti omukulu Abedi Bwanika, ya vayo na agamba antino, engeri yoka noop jenzo kununulamu abasibe, abakwa atiwa misera byobufuzi. Time ya politics eyo mujjukira mu biseera by'okulonda ne wano ku bijambi abasegirinya ne Alan Sewanyana egenda kuba ya Kuteesa ye suggestion ye yaleta wabula suggestion eyo bantu bangi ku mutimbagano kuno kwennyini makubo gye tutambulira ne gye tukolera abaji kubaganyaako ebirowoozo so onako olwaleero njagadde nkuwe endowooza yange ngansi it's my opinion kusinzira kwa analysis jenkoze Lwaki NUP oba people power yavayo ne gama antino tetugenda Kuteesa na government oba na president Museveni bwenyezo kuchigamba ngano kwali kuzika omukulu eyo tata wa mwami ono chuma cha Yesu Bobi wenji ya vira nategeza muno fe tetugenda Kuteesa tewali Kuteesa chitegeza okuva kuntiko obukulembeze bwa NUP bwagoba ekiteeso ky'omukulu Abedi Bwanika kati kuleta ensonga 10 Lwaki NUP tesobola Kuteesa na mukulu President Museveni oba government ya Uganda ku nsonga z'abasibe ensonga esooka NUP egamba woboge na mukuteesa kitegeezo linacho wayo nawo kufuna NUP kibina kya byabufuzi ekivuganya government chikiriza nti chote china musango gwe chikola okuvuganya government kuba kiri mateeka kati no leader of opposition omukulu mpuga yagambye gwe tugenda mukuteesa fetwa agala okutuwa abasibe baffe fetwa ayochi government ye gambye eyagala chi wotumula bulungi ensonge yakwasa abasinga akatugambe abali mu byobufuzi musizo ne byobufuzi baba kwata ku nsonga za politics kitegeza wowo yakala baba kudize baso wolo kutera kaka kukulizo nti tebadamu vya abufuzi ateni yupi chibina cha vya abufuzi soba gambo mkula Abedi Bwanika ngalete chilo wozo che echo gendo Kuteesa ni government asoke yebuze yeke nyini obaso kagambe NUP chibina cha alimu nti tuwayo chino fo kufuna chino kunsonge yonga NUP tenaba kutegera chiche wayo mubutufu chijia kuba chizibu nyo NUP okuteesa kubanga government Lwaki erwanagana na NUP ensonga za byabufuzi NUP ekirizo okudiziwa abantu baye abakwatibwa yo egambe tuleke dawo kuvuganya oba tukolagana nawe awe bekyali opposition obontegedde bulungi NUP egamba teri nacha kuwayo okufuna abantu baayo kuba yo teyagala Kuteesa lwa nsonga eyo tenamanya government egenda kusabaki eyo yensonga esooka nsobola okuba omukyamu oba okuba omutuufu ku side yonna gwe olabira ebyobufuzi gw'olaba NUP kibina kya byabufuzi bwe kiba kigenda mu Kuteesa okufuna abantu baakyo kigenda gamba kitya nti okuva n'olwaleero tetugenda kuddamu kuvumirira nkola gy'okola mu mirimu gyo kinaaba kikyali kibiina kya byabufuzi eyo no point nkulu Abedi Bwanika gy'alina osooka okunnyonnyola n'okuteeka ku mmeeza kuba ye yazze n'ebyokuteesa ensonga yokubiri Lwaki NUP tesobola Kuteesa na NRM oba President Museveni credibility of the leader obanchi chikunyonyole losing credibility of the leader nti buliwoge na mukuteesa ngoli opposition party kitegezo mukulembeze mu bintu ebyo abera Bobi Wine kati awo mu kisifana ncha NUP abera Bobi Wine buli opposition leader yena asinka nye President Museveni aluzi nze credibility mchibina ache oba kusaidi yawa ntuwa wakanya government bata andiko kujisa wobu gambo nga molo muli anegundi Mutesa anegundi muli anegundi era ekintu ekyo Bobi Wine tasobola kuchikiriza lunaku na rumu kubeeranga Atesa ne President Museveni because chilina post implications nene nyo abantu abatunulirwanga abali soft eri President Museveni mu byobufuzi ebisere bisinga oba ku opposition toba na credibility oba toba na trust
abantu gye bayinza okwesigamu bayinza okugamba onono naye anoonya bibye mu nkola eyo olaba omukulu Nobert Mao wa DP DP esebengeredde oba egudde okutuuka weegudde awo n'ekibiina okwawukamu nekigenda si gwe mulundi ogusoose lwa nsonga ya Nobert Mao kubeera nga ye akkiriza nti asobola okwogera ne Pulezidenti Museveni oba ne NRM ne wabeerawo ekikolebwa oyo omu Nobert Mao owookubiri ajja kubeera President General oba President wa UPC UPC yakkiriza okwogera ne President Museveni okuva ku obote UPC ndowooza teddangawo kutuuka kututumu obote lye yagirekako olw'ensonga mutabani we yajja mu byobufuzi bino yakkiriza okukola ne President Museveni era UPC n'esigala ku ye yekka mpozi ne Uganda House ye yekka nga MP era ka region waavaawo sina ka region ka constituency waava ndowooza tebamuvuganya ne Uganda House wali bagiyita Kampala Road ne Uganda House awo oba Jinja Road kyonna kyona okiyita awo UPC weri era nga kino kyaviirako ne mukyala we okuweebwa obwa minisita mu gavumenti ya President Museveni omuntu omulala gwe balabanga ali soft alowooza ndi nno tusobola okwogera ne President Museveni mugisha muntu mugisha muntu ono ekibiina kye oba kyafunayo aka tekyafunayo mubaka n'omu kuba buli eyava ku people power n'agendayo yagwa flat yagwirawo naye ensonga emu ekubisa mugisha muntu wadde bagamba musajja mulungi yali amekomanda nga mutobi kibiki kwe kubeera simple nti yalowooza asobola okwogera ne government ne wabeerawo ekikola so mu opposition wotunulayo gwe kasita obalaga nti osobola okwogera ne government people have lost trust mu kwogera so credibility eyo bagikujjako kitegeeza Bobi Wine is a kolanso byeyo kwogera na President Museveni awo abayise kitaga nti NUP tesobola kuteesa na President Museveni ku nsonga z'abasibe awo wakiri babeerayo ensonga eyokusatu lwaki NUP tesobola kuteesa na President Museveni oba government ku basibe abakwatibwa bwe tuba twogera ku basibe abasibe bangi bakwatibwa mu biseera bya campaign naye abasibe kati abamanyikiddwa ennyo ng'oggyeeko ba Eddie Mutwe baani abaavaayo Nubian Lee Honorable Alan Sewanyana ne Segirinya NUP tekkiriza nti emisango gye babagamba egyabakwasa nti baagikola tekikkiriza ekyo ate weba tokikkiriza then ogenda kuteesa ku ki oba ontegeera NUP tekkiriza nti Alan Sewanyana ne Segirinya balina omukono gwonna mu bijambiya ebyali e Masaka tekikkiriza yeegamba ensonga za byabufuzi kitegeeza bw'ogendayo okuteesa obanga agamba kale tukkiriza abasajja bakola omusango guno naye kati tusonyiwe traffic tukuwe kino okitegeera so NUP yotekkiriza nti no abakulembeze bano oba ba MP bano Alan Sewanyana ne Segirinya wamu naba bakwatibwa during campaigns nti balina omusango gwonna era basigala bagamba kimu nti bano bali mu nsonga za byabufuzi so okuteesa obanga ogamba wembata ebyobufuzi babiveeko NUP kyetasobola kukkiriza yeegamba tugende mateeka kuba tekkiriza nti balina omusango gwonna gwe bakola okuwagira ekibiina kya NUP eyo nsonga nonkulu omuntu anaateesa alina kusooka kukkiriza nsobi ze kwe zibaawo naye waabatalaba nsobi ze obanga yakkiriza nti talina nsobi then oyagala muteese ku ki ensonga eyokuna Abed Bwanika eyaleese ekirowoozo ky'okuteesa mu NUP si muganzi y'omu ku bantu be bayinza okutunuulira nti ono ayinza okuba yatukozesa olw'ensonga Abed Bwanika alina ekibiina kye DPP bagiyita ki Development Progressive Party DPP ekibiina kya Abed Bwanika ekibiina ekyo we yali ayingiramu NUP teyakijjaawo era kikyali kiwandiise bulungi nnyo kitegeeza ye pulezidenti wa DPP kyokka ate nga Member of Parliament owa NUP owa Uganda on behalf of NUP kakola kati yako
aline chivina chevyo ufuzi mwali president what it is a dormant party right now neje chichijawecho chokateno alina kadi ya NUP yegeze zako okuvuga jaku ba president noze mirundi ena ngagwa chitegeza oba MP okubuyingirako yasoka natunula nala banti mungeri yonna tewali jayinza kubuwangulamu namanya nti kati esawe eno neta agokubera ko mu parliament nfune ku sente ezo ba alwanido wa president abedi bwani kawe yajja byomu kuba presidential candidates abali basinga okubera ne manifesto ezo mulembe era enunji naye kumageza agogo nagonna galina ne manifesto ebyo bufuzi byaite byetaga manifesto ekisere ekyo yofola banga Dr. Chiza Besige yawanguranga opposition FDC ni ekitwala kati wetudda ku nsonga nti tuulire bannaye twennyonnyole bedi bwanika asobola okunnyonnyola bulungi nnyo Nobert Mao asobola okunnyonnyola bulungi nnyo naye ebyobufuzi ebiri mu ggwanga Uganda byagala muntu annyonnyola oba bagamba waliwo ekizibu ekiriwo kyetulina okusooka okusolovinga then tudde kukunnyonnyola wowulira omukulu Dr. Chiza Besige bwannyonnyola ebintu bye akulaga nti ekizibu kya Uganda si kunnyonnyola si mateeka si ki wabula ntebe yabwa president kati opposition n'abawagizi baayo bonna bakkiriza ndi kobe na BMP kobe kiyamani kobe ne bakansala woba tolina ntebe eyo bwa president mu butuufu obanga atalina kubanga oba president mu Uganda manyi manyi nnyo sibi ebiri ebyo mu America anti governor gundi yagambye a osobola okuba MP ne bakuba emiggo osobola okuba kansala ne bakugoba mu constituency yo osobola okuba kabaka ne bakugamba togenda kayunga osobola okubeera simanyi weka sese ba muyitani kangambe kabaka weka sese ne bakugamba togenda kasese ngiecho chonne chitifuga gemanya agali mu ntebe ya president government gemu kwasa okitegeera kati bo bagamba abedi bwani kono engeri naye jayina mu interest okubeera president nga kigezeza ake emyaka ena atenga yavayo kawo natule kololo na agamba bannaye batu wangula oyo besige byakaya nate muli bwabange sawe eno yalese suggestion nti bannaye tuteese abeni yopi bamutunulira neriso ejoji wa the member wabo kubanga ngira politics wabadde akagambo moro kavuga nnyo moro ndowoza so mu analysis eno jenkuwa esawe eno kizudde nti wobuuza abeni yupi abasinga abedi bwani kawadde yawangula kwamburera tebakkiriza bulungi nti wabwe kazibwe bashiru wadde yawangula kwamburera tebakkiriza bulungi nti wabwe wadde mu biseera ebyo byali bya nkyukakyuka ate nkyukakyuka kitegeeza yonna gy'oli osobola ovaayo n'ozeeyungamu naye we badda mu mutima ne batuula we bati agamba naye ono wafuna nkuwa nsonga lwaki NUP tesobola kuteesa na President Museveni oba na government oba NRM ku byabasibe nga Bedi Bwanika bwe yaleese ekirowoozo kye Uganda girabe edduka obeera otya mu kibiina ate ng'olina nekyokulira ndi okolera da final channel n'okolera ne Uganda byogere kiba kitya olina Uganda byogere ku side ate okolera da final channel oba okolera da final channel iyo ate okolera ku Uganda byogere oba Bokati TV entambula ne banaffe jo link kireka ye restaurant yeyo yoyinza okuyitirako n'olyayo kokka mere n'onywayo kokka sodo baka bia kisinzira gwe kyoyagala eri opposite yao Shell kireka obuzabuuza jo link yeriwa ensonga endala ebeera ya kutano Lwaki NUP tesobola kuteesa na NRM ensonga eriemu nti NUP ekkiriza nti amateeka gakola
ye kugamba chimu abasibe bokute batwale mu koti eroba we dembe lyabwe nga abasibe omuli okweyimirira n'okuwulirizibwa. Olw'ensonga nti eno UPNO leader of opposition ni Mathias Mpuuga munnamateeka mulamba wojjukira omukulu Seggona newe bagamba nti NUP teriiwo bagitutte mu kkooti NUP yava mu kkooti kyenyinza okugamba so ekibiina ekyava mu kkooti ate wookigamba kale wadde mu kkooti bagamba muteesezeeko ebweru biki bo bakkiriza nti abantu baabwe basobola obbanunula nga bakozesa amateeka abedi bwanika kyagamba nti kiremye wabula ate bo bakkiriza ndi gwe sengoba opportunity ogenda mu kkooti era ne bawoza ebya kkooti ebyaddala nga si byabyabufuzi kuba kati ebyokuteesa bijja kuba byabyabufuzi bo bakkiriza nti basobola okuwangula omusango ogwo nga NUP ogw'ebijambiya ne bali abaana abaakwatibwa during campaigns yo NUP egamba esobola okununula abantu baayo ng'ekozesa amateeka g'eggwanga of which bagamba amateeka g'eggwanga tegagobereddwa mu mbeera eno bagamba tegagobereddwa mu mbeera eno bo bagamba bwe baba bakola omusango gwe baleete mu kkooti tuwoze kkooti esalewo kati abedi bwanika kyagamba tuteese ne gavumenti tubanga abakkiriza nti abantu baffe bakola omusango era bambi tuli ku gunsinza aliwa bitono NUP egamba tetulina musango gwe twakola okubeera nga tuyingira mu byobufuzi kuba amateeka gabikkiriza nkuwa nsonga 10 Lwaki NUP tesobola kukkiriza Kuteesa na President Museveni oba na NRM. Nsobola okuba omukyamu, nsobola okuba omutuufu. This is my analysis basing on the research gye nkoze ey'enjawulo nga ntunuulira opinions z'abantu na kiki balowooza. Z'ensonga zange ze nkuwa nange ne ngattako omutwe gwange. Okitegeera? So, NUP nsonga ey'okutaano. Ekiriza nti nno munnaayi bwe tugenda mu mateeka tuli bawanguzi oba tujja kuwangula gavumenti yeekole bukozi egoberere etteeka etutwale mu kkooti tuveeyo kuba wali ababaddeyo ne bavaayo lwaki ate ku bano tuteesa ensonga ey'omukaaga kyenyinza okuyita lwaki NUP tesobola kuteesa na President Museveni oba NRM kyenyinza okuyita not believing or not trusting the process of Kuteesa or negotiating oba biki tekiririza mu mbeera eyo tekikiririza amunti osobola okuteesa ne President Museveni mu butuufu ne wabeerawo ekibaawo abe NUP bakisuubira era bakuwa ekizampo ndi omumbere we yateesa aliye kaseesa afuga ekizampo eyo ngiwulidde nnyo mutugamba okuteesa mama wa Segirinya we yakaba n'agamba President Museveni sonyiwa. Segirinya ali avudde mu komera. Tebakkiriza nti osobola okuteesa ne President Museveni mu butuufu bye muteesezza. Nebibaawo. Ne bakugamba nti Buganda bagiddiza ebyayo. Naye paka kati district zikyalemedde. District ezimu zaza ezimu ziremedde. Bagamba President Museveni woba onooteesa naye oyinza okumala emyaka n'ebisiibo. Kati tebali ready. Kuluzi nga wonna w'okuteesa kulina kye kuba kujjako nga NUP. Era ne opposition parties edala zonna zibatunuulira zigamba muteese tubagambe nti okitegeera. Ky'ova olaba ebintu ebirimu ennyo okuteesa tebabyagala because wadde bateesa opposition yo yennyini eruddewo ojjukira NUP mpya. NUP mpya. Opposition endala eziruddewo ziriramu ko akasajja tezikkiriza nti zaali deposit oba zaggyibwawo mu position yaazo so zirinda embeera yonna NUP weeyinza okulaga nti munnaaye twogera n'omuntu zibagambe mulaba twabagamba siba opposition baddala kati ekyo tebayinza kiwa opportunity nga eno tebafunye kye bateesa ate neeno babakubyeko bagenze kuba kati ye President Museveni kyabayeetaaga kyokka kukuwa bufaananyi awo obufaananyi obuva mu State House papa. Okejjako oba ofuje kyoteesezza oba tokifunye ababaddewo mu Uganda basobola okugamba nti ekifaananyi ekyo tebayinza kiwa President Museveni tebasobola kubanga kikostinga kinene kitya
opposition enkadeva dewe ya FDCDP yo egamba NUPC opposition ya dala tebakiriza bajja kwogera eno diplomacy na ye wobogera nabo mu buntu ngo jeke bya diplomacy tebakiriza nti NUP opposition ya dala bote bajikiriza nga NUP weta kiriza ndi nezo opposition ezibaddewo nazo za dala bobagamba fa abaddala chovola ba drone zivuddeyo chovola abo bukambwe bungi chovola ba wetwa wangudde obwakansala ngamba beni yupi wetwa wangudde obwakansala obungi obukambwe bwa KCCA ate bungi nyono okusingawo ngawe gwali ebyo nanga bigendereddwamu kunafu ya NUP katokuteesa guba musumali gusembayo nkuwe nsonga 10 lwaki NUP tesobola kukiriza kiteeso kya bedi bwani kakuteesa na government kutaba sibe wati lyo kufira yo ye samugamba akasajja nga kaza ese bwino bwino si wange nange nkola kunonyereza ne wabudde kyovula bensonga we bajileta siwe na jogererako nsose kola analysis bulungi basing kundowoza za mwe ku feedback ya social media reactioni kwenzije bye bintu temuntenda nyo kuba mukugunywa nawe genyine ali eyo mu comment section osobola wandikamu nowe ensonga zo ndinero oli mutufu oboli mukyamu ontegedde aha ensonga eyo musanvu ye fan base oba support kanjite fan base ya NUP NUP ya wangula Central Region bulungi nyo ne region ye ndala zonna yagende efuna yo buwagizi ne fan base yayo wotunulira fan base yayo jukira kibina kya bavubuka nyo bali myaka 2 mu mwasa tumu abali mwana nawo je bali ne wotunulira fan base yayo tekiriza anti president Museveni alina chayinzo okubawa kubanga balinze myaka 3 mu tebafunyeyo kale katugambe bakajiweza bote bakiriza fan base ya NUP wokola analysis obulungi tebagala kuulira kintu kyonna kiyinza kuwa credibility president Museveni kyonna era obote saloka banaye okusinziranga wedabye president akoze bwati waga sirika vayo twakowa ye fan base esingo obunene kitegeeza gwe okwata ekibiina n'okijjako sentiment zaakyo oba endowooza zaakyo mbogenza okuteesa olina kinene ky'oluuzinga kinene nnyo all political parties beetaaga ekintu ekyo kye bayita fan base bakyetaagira ddala ekintu ekyo kyova olaba NUP webajigamba tugende mu iPod tubereyo mu iPod tuogere n'ebibiina byonna NUP negamba fete tuli mu iPod opposition izo nendala neziba nyivu nnyo lwaki NUP eganye lwaki ekoze ki ekintu ekiri nti lwaki NUP eganye yebabuuza ebanga dene tetubaddewo iPod ebaddewo kiki kye mujeyo nti fete tuzerero tugenda kukisubwa kale namwe muli opposition mwagala kununula gwanga ngaye mugamba mwe mugende mu iPod mukolechi muli nunule result eveyo ebawewe credit because ngamba NUP eganya iPod gwe dipikiriza iPod FDC kiriza iPod ebibina byo na UP sikiriza iPod mujye yo success NUP ulire nti elina kyefiiriddwa obutaba mu iPod ye banaye iPod eyo wavuddeyo kino bana Uganda kibakoledde NUP kyebagamba mwe mukitulage kye mukoledde abana Uganda abali ku opposition mugambe this is a result of iPod tumanye ndi NUP obutaba mu iPod efirwa kino lwaki ndese embeera eno ndi the collapse of all political opposition political parties ezigenzeyo mu kuteesa DP nasose nenkuwe erinti ba president abebibina abateesa ne president Museveni oba balina soft voice oba thought eriye tebalina manyi ku ground nebibina byabwe bityo DP kyali kibina kya manyi
FDC yali yamani na ye ibintu bya FDC byatuka ne bitandika okubuza abuza agamba FDC ate yatesezako eno salamu musumba ate bawe NRM ate eno michi kwigamba kasita mujjamu okuteesa teeso eche kibina ekiba opposition kiba kiwedde kiba kiwedde chitegeza NUP teyinza kweteeka mukatega akungi raba because erabye bagenda okuteesa in case bagenza okuteesa wenkola analysis yange percentage yegamba ebitundu 9 ku 10 oba 9 mu 9 ku 10 tebasobola kuwifu nabye basabye kubanga mujukira Dr. Jiza Besige bali bateka otamuzi ko bayinzo ku meeting ne president Museveni just to talk oyo kanti bagenda kuteesa kyasobola okubeera nga kikuba FDC wadde eventually okuteesa tekwali uwo naye kyaji kuba FDC kati NUP tesobola kola nsobi eyo kugenda mu kuteesa aha awo abasibe wakiri bajja kubeerayo kubanga abasibe bali babiri abanene kale Segirinya ni Alan n'abalala we baba wa Segirinya ne mumufuna nga political party dream zayo za kwata buyinza we bakuwa abantu babiri obokuto buyinza nti nedda famire zaabwe zitunyigira nti abantu bafe muganya okuteesa okuvaayo NUP jababuza lwaki mukyawa ffe bemugamba tuteese ne mutakyawa abakutte umanyina ako nako nakanonyerezaako ne mbuuza lwaki Bobi Wine takkiriza bwe nabadde mbuuza n'agamba lwaki tovunaana abalina tegera koyo research Bobi Wine atisiza abana Bobi Wine asibiza abantu bo abawagizi benu yupi bakubuza lwaki ovunana atisiza nga abasomu laba yetali na musango lwaki ovunana asibisiza nga asibyo mulaba wochi tegera eyo ndoza yaba NUP kati kuwensonga lwaki NUP Tesobola kuteesa na President Museveni kusonga za abasibe. Research na mukoze. Ensonga eyo mwenda. Wache ni yupi tesobola kuteesa na NRM oba government. Wenjogera NRM mbategeza government kubasibe abako atibwa. Omuli Segirinya. Omuli Alan Sewanyana. Umuli naba la labanja wa kwa ativwa. Police na maje aba NUP bala wanga bili out kubatu lugunyanga abantu. Irando ozolabye press conference NUP eze nja ulo. Ngabale itabantu ni bakula ganti batu lugunyizi dua ebitongole byokweri nda. Lwa kwambala wambazi kasatika NUP obaka kofira. So already NUP emanyindi teyagalwa abali balunze ku bisolo kangambe ngembwa obe enkoko esobola okumanya omuntu ajagala omuntu atayagala enkoko zine zaffe zetulunda ezabulijje enkoko enganda ndoza buligwanga obeera ali enkoko ensoga enkoko nyankole enkoko enganda biki obe embwa osobola kuba obeera waka naye nga otuule wantu embwa ejja n'ekwebakako oba enkoko nejja n'ekusemberera n'olya naye emmere awo ng'ogikasukirako mpola ne wabeerawo omuntu nga ye atuntuza ebisolo ebyo nga ne waaba alya tebijja so NUP yo eraba nga political party etuntuzibwa nti kati ne banagamba nti kale mujje tulye tebakyetaaga baakimanya nti ffe tetwagalwa efe tetwagalwa bwe kityo bwe kiri kiri ku mutima dala ebitongole ebyokwerinda
abayi new people gamba just ne tunakola tuja ne tunate safete batu wagala so bakimanyi tebachi achegu ya nyonti ya ate mnai nakole mpise embia ate bachi egu ya abagizi be new people ne new people nge chibina chimanyi bomanya motimandi techagalwa so eyo na yeso bolo kubere ensonga lwaki tebasobola kuteesa ensonga sembayo Lwaki NUP tesobola kuteesa na NRM oba President Museveni. Liebanga President Museveni lyamaze mu ntebe. Omuntu aba afuze emyaka 3 mu. Kuba wanamalirako kino ekisanja ajja kubeera afuze emyaka 3 mu emeka. 3 mu 5. Ajja kubeera afuze emyaka ndowooza 4. Yee. Yakafuge emyaka emeka. Hii, ni chisanja ndoza jakuwa afuze emyaka 4. Kati alimu asatu mu. Boba gamba, nedda. Techisoboka kubante NUP opposition ipate sose mugwangali. Siche chiso, chikula ganti, siche chiso onse okuvuga nya government. Ngebi bine ebirarabyo na. Ebyali we byamanyi, tibyatu lakolu na kuna lumu kuteesa. Okuta abantu bya babyo abakwatiddwa. Wabera yajukira meeting nga FDC etudde ne President Museveni Dr. Kizza Besigye ateesa engeri batya gye bayinza okusumululamu abantu be oba ani awo eyesimba okko oba DP Norbert Mao ateesa oba nese FDC efugidde emyaka 2 ku opposition nayo kubula banjogera nange ebibiina sibijjukira ebyali bivuganya bagamba tebagenda kola president eyo nga bo ndi sebo mu opposition bukyalubanga lwa mindi wavuddeyo opposition leader agezi wa president Museveni nagamba bambi tata sonyiwa abantu bange NUP si ye joku soka bwe bagamba NUP si ye joku soka ebange erya myaka abiri besigiri ya berao teyatesa akona President Museveni Bobi waini oze mwaka gumumu yake ebiri ate gotese kitegezao watoli wa struggle irola banyo ekibide chisingo okulaganti NUP teri ku struggle FDC yesingo kuchilaga na yate NUP yo negamba mwe opposition nje mwali kote yali yadala olwe ensonga abawagizi ba FDC wadde bakwatibwa obukambo obukozesebwa ku bawagizi ba NUP bwanjawulo mukko President Museveni owebiseera bino akubya njegere simukubya byaye nga FDC we yali so abe NUP awo nawo bayimiridde bagamba nedda tetugenda kuteesa na President Museveni ku nsonga yonna eyokuta abantu abo baagala biitire mateeka abaagala bamanye bateesa na yeyo government we tunaagenda yo NUP we negenda yo kuteesa okitegeera NUP we negenda yo kuteesa egenda yo okuteesa kikyewaayo okujiwa abasibe zensonga ezo ndoza oli wadembo okumpa opinion yo nyinzo okubandi mukyamu nawo osobola okukola eyiyo naye ekisinga obukulu kwe kubeera nti nno ogenda mu comment section nonga idinga nogamba za nero kino kyoyogedde kiri bwe kiti kino kyoyogedde kitufu kino kyoyogedde kikyamu awe tuba tutambulira twewe ndowooza edi positive nzikiriza nti I'm not perfect ekyo kyonki manyi bulungi I'm not perfect I'm human chovulaba ngaandika wo comment section yeyo comment section ya kumpa ndowooza yo gwenga wobirabye kubanki manyi bulungi siri perfect nyinza okuba nange byenkuwadde nabikunganyiza bubi. It is the final channel B in the know. Omukutu oguliwo okuwa analysis, okuwa amawulire, okuwa opinions nga bwe zitambula mu ggwanga. It is the final channel B in the know. I'm out.